tuli ku Ugandan Lifestyle mwebale nyo okubanga mutugoberera nze waso Emmanuel na Gabrielo ndi ku Labour World Connect esawe ntongole onako ntongole lweru no olalabirwa a project inatandikibwa mwezi gwalinga gwa kutandao eze tambula ku marriage seda akakadde kamu kakatekebwa mwaka manya Miss Kadama Competitions 2019. Mwebale nyo mwenabe tele mchintu chino mwebale lidala mwko zo mnemu wa mani. Tutabrede manafe aba Labour World Connect President Calvin Rich Kayanja. Labour World Connect liku ziro musambu zire mu luenda chenda muenda chikumi. Baku tuwala weru. Fulio kuchaji atenga uchimu chilo njidala. Tuli wano ku Labour World. Yifaino ya fe yeo kugaba sente za wangu. Za wangu zibana betuwa funa babili okuwe Saudi omwe Jordani ne Oman. Pretty Daida mumumanyi. Mchala mwala wa mini wali wangu wa Saudi Arabia twina tugenda kutuka wu. So anyway kanso Kenya nilize omukuru Calvin Kayanja na hawa kenyi bafiwe tunu wa lido kwa niliza guo sose kani sebo obula mbukambaji ni musanjifu kubeda wano atena ni musanjifu kuluru na kuluru ok kasira kabadeka wangu ok nene baza tuchikusi tuchipamba nye tuchikubye nana watukolo kwa sekunzi ya mkama kwa niliza nyo by the way birthday yangi ngabili mumeka mutano njaga na bidabo ngabu laptop sis bidabo kugenda kubile tambonzi ok tuanizo mchala shobi boss boss o mto eva ejeje batimbuza nyo ndali bachaba sanyisa nyo ngamba dala boss mto tukwaliza tuli kumpaka za miskada wa competitions 2019 we bali gaba kuteka mmani we bali kutubaelela anyone remark first and foremost tuzo kwebaza all the participants bali 350 okuvaye nebeta ba muzino competitions and then once again nyangala ku congratulate nga our winners that there were four yes okay so yeah we're really proud of you but we are zungu tubagala nyo it's no anyway mchana ndo kwale tuze kugabira mpaka zino tuina mchana mudiro wana bakuita mchana Amanya gange bampita Chirabo Fiona. Okay. Muganda wa Muganda wa Kangwasa Arian. Okay. She was among the top stars who were in this competition for Miss Kadam. So you see your Uganda night. It's okay. I will mix up. Okay. I'm very grateful for this moment. I thank the organizers. Calvin, the Labour World Connect, Lifestyle Ghana, thank you very much for giving these people opportunity to participate in and I congratulate the winners. Thank you so much. Orungere dworo wide orunji nyo. La haula. Temurombo za dwogera ku bichegede byagambye. Bichegede bigamanga bisatu congratulate the winners. Mone mchala muganda wo mchala agomita ze gwepita pretty leader. Gomita akankwasa Arian ya wangula Saudi. Ono mchala era nga azomuchikirira era nja kusaba omchala shobi omchala nomukwase ekirawo kye ng'omuwanguzi ekyemitwalo 2.5 okay yes all right ekirawo kya akankwasa Arian okay I hereby hand it over to you to receive it on her behalf okay omutuseko obubaka nti ozifunye okay tuyazanyo okay Amchala Arian na David Deneka sister. Utubulireko. Owulira kyo kubanga osoda okujana obera okulwa muganda wa. For me it's really amazing. Thank you very much people for organizing this. Okay. Now it doesn't mean that this camp and only takes people outside abroad to work only but it shows that you take an extra mile, you're concerned, you want to make them happy. Now by recording and participating in this, it also relieves their stress. Yes. They participate, they see and they increase their trust in you. They know you're concerned, you follow them up. Thank you so much. I'm grateful on their behalf, all of them, on the behalf of my sister. Thank you, the Labour World Connect, Uganda Lifestyle. Okay. And ye omugwe tulese muto anyway yo mchala atuwe webali nyo oluzungu kedu wa baso minadala mchala asoma ya asoma kakati tuyanziza nyo tuyanzi ige angasina wakenda wala next year Calvin yes sir remarks mpaka zimu
tugenda kuba tubategeeza olunaku lwe zinaddamu okay. Wabula kati tubasuubiza tetuzigenda kulwawo nga zino bwe zibadde just something went wrong yeah. Okay. Waliwo ebyatuukawo bye twali tulina okusolovinga nga tuli wano nera twebaza Katonda ntukiguziza tukiguziza okay. Twebaza Katonda kyekisinga obukulu nebaza Kankwasa Lilian olw'okuvaayo ne yeetabamu tukisaamu nnyo ekitiibwa naye ogw'okuvaayo n'alaga ali bulungi ate era alina by'akoze eki byafunye mulimu guno kisiza ddala mulimu ekitiibwa webale nnyo nkwagaliza obuwanguzi era nsaba akasente kano Once again, I would like to congratulate Elian. Okay. Congratulations, my dear. Work hard, sigala kumola Mungu akutwalokola. Okomeo wanongo inachogena okwekulira wo. That's my remark. Remark yenga wajigabye ku 0730 Luenda chenda muenda chikumi label collect ne obono nyeza emaso kutusao chigo wantinda road wanokwelia na hotel steady yono mwangu zwa fair ateka tufune omchala dako tuli ku lifestyle Uganda still of course tuli ku mukolo gagade ogokubanga tugabula sente za banafe abawanguzi ba meskadama competition zipakaze zatanikiwa omukulu wa present wazo omyekabati mukusevinga abantu okozo omulimu soko tubide ku Calvin Immigrations migrants wane Kampala company yeah yetwali kusalinga ne government ya wano okay na yenga so far company ina memorandum of understanding no organization iziyamba abana okay. Mawanga gabarabu okay ekyo tukirabanga mukisa era bwetuwa bannaffe abagenda okukolerayo kubanga tuba tusobola okubanunula la haula bwe baba bafunye ebizibu Okay, yo mkulu wa Calvin, memorandum of understanding yentegera gani company ndala kwanga bakuchibaya. Olizongo ndina mu just blogera bwiza. Kwaniza mchala shobi. Ah, okuba member world boss wafe. Abuza ko ku bantu wafe. Abali eyo. Oyongera babu sakwa buza. Yes, namba buza. Yongera babu zayo and the winners. I still congratulate you. Najuku Harriet, I'm really proud of you. Uli Jordan. Okay. Chemkubiriza is kola sente. Okomeo wanongwa otukiriza chu. Echari kumutima gongo genzo kola. Okay. Yes. So I'm really, really proud of you, my dear. Okay. Omchise wa Najuku Harriet, ye mukuru, Uncle Devin ya kutekoloka. Uyanjule liya batulaba. Amani ya gange, yeso na gonja David. Okay. Na ni mga na Najuku Harriet. Okay. Mwena njini sisi tono, haa, sabi ya mwana mlalu. Mwena, gwengo li pole nyo. Gwengo li pole. Geje ni mkuru wao. Okay. Uzeweja dirida asemba yo. Chejo. Dalu, zoba na chejo. Ndoza. Okay. Kakati mkuru. Aichiga mwajimu choweleza ako omuto, muto wo. Oloko etapa mpaka zeza Miss Kadama competition. Chitegeza chiji ule, chila bie mwuchi. Muto wange, soka ya dalo kumusa nyukirako, ya soka na achingambako. Nangawa babo mbanyi, nti ngeenda kweta mpaka za Miss Kadama competition. Nye mugamba, what? Nangamba ngeenda kwe simbao. Nangamba kusiza kwenda bie, nandi wangula. Ya yeno mutima, choo ya chingambirao, nangamba nandi wangula. Nina ataganga atajeyo chi, omutima, sawi gende la konyo. Nate wike mavega, bandi ya unga, soka adeka unga nyoka, David, did you know what? Yes. Oji mighty vangu the 1 million. Nemuka, no, it can't be. Nangamba, chava mpeleza ka video. Wawo nesanyuka. Nasanyuka nyo. Okay. Nyo dala. Okay, ye mkulu oyo muganda wa David. Yerabu muganda wa Harriet Najuko. Najuko nangyo kusanyukide konyo. Okubanga lokwa some people of the bano also to kunyumya kona bo bana bankolokose era gwe najuko bwe nyumya nani ne ema chovala boli mwangu stop please bantu banja talk to them olokuwa tubira mitu ya business bino abamba kuba ema chakuta galagenda bweru ema njagala kolea chino they call so siba ina kubuziwa banake ehitu nyumya mbu nyumya nawe agala kunyumya na kona ngo so kuno nyako ema ndwe waso Facebook yake okay omchala shubu yes bade saba o kwa somchamo omkuru nasinaba mukwasa abali abatulaba aba participating amu Miss Kadama competition ngaleba World Connect quality yamye the overall winner is again akufuna
1 million shillings. Omwanguzomu. Omwanguzomu. Ne when management we are too lamu never organizers Calvin Rich ne Ugandan Lifestyle. Ne tugamba. Chijaku era very unfair. Okufuna omwanguzomu amongst the countries ezenjawulo. So ne tugamba buli nsi. Eveyo ne specific winner, okay. Then is sent to college to teme move. So that because we two are like let me so wa Saudi ka abalala abesenda la bayinza okutachu feeling abulungi kati tugamba buli nsi tubera tugenda kujamu omuntu omwomu era twajja mu Saudi because yonene twajjamu ba winners babiri Jordani netujjamu omu yali Harriet ne Oman netujjayo omu so. I'm going to go to the house. Oulio to kubanga okikidde muganda wo n'ekigambo kimu kiweereza eri bonna abaana mpulira essanyu eriyitirivu ekintu kino mulabika mama akitandika nga abasaaga ekitabika kintu kinene era kigenda kuyamba bannyinaffe okubalaga nti omulimu gwe bakola omulimu ki omulimu mulungi tugambe nti oba ki ekigambo kye baateekawo ekibi nti kadaama kiyinza okuba ki abantu bawulikira bubi naye nga kigambo ki omulimu gwe bakola omulimu gwakwenyumirizaamu ntu aba tusa okubibalanga bino ekikulu nnyo neebaza Labour World Connect neebaza Ugandan Lifestyle wamu n'omukulu Calvin Kayanja Kayanja President bana mbadde nga mulaba Facebook WhatsApp basinga kusimira kusala naye bale nyingi tuliokola mbadde tusima tusimira ddala buli mugu okola simu wangu we bale nyingi bali ddala era yongera kugenda mu maaso ye mwaguzi wafe okuva ku side ya Harriet Najjuko we bale nyingi bannange mwena abantu baffe Calvin summarizing ku mukyalo oyo Harriet Najjuko njagala okumwagaliza obuwanguzi era amanye nti ensimbi zino zivudde ku ntobo ya mutima gwaffe tumukubiriza okusigala nga mukozi okutegeera omugaso gw'omulimu gw'alina ate era asigale ku ebyo biruubirira bye yagenda nabyo asobole okwekulaakulana tumwagaliza obuwanguzi tumukubiriza okubeera n'enkolagana ey'obumu okubeera omujjumbize okufaayo n'okwagala ekyo kyakola kubanga kyekirina amakulu kyokka ku 0730 0790 9910 Labour World Connect woka wagenda kuyamba embeera gye tulimu okuba nga tulina mirimu Uganda eveewo jangu tukuyambe ogende bwero bintu bitambule nga bisitedde nkola diga wekle fusali omu bwati akola byonna byonna okay tuli ku Lifestyle Uganda nze waswa Emmanuel temuti abanendeeza ku bebi olwo ndi ku musaayi gwa amiini gwesitudeko omusajja asinga record n'ebyafaayo mu ggwanga ogenda mu America wanoobuuza omuntu Uganda you mean this Uganda famine omusajja yafuga emyaka ane emabega okitegeera likod yamaanyi nnyo okuba nga tutuddeko nabo oli ota bebi oli bulungi amaanyi ako gwani amanya agede manji agede kujamini abasigali dawala okay tumaliza nate tuchali kumukolo gwafe okubanga tugaba abasente z'abanguzi baffe obanguzi second run up ekyamutuweesa because mugundi baava yabananga banji Saudi Arabia ne tusalawo tubawe opponent y'omuntu omulala okumeka olwokuba bali banji nnyo kaka kasiimo omukyalo oyo yali namba bbiri Amule Shirat omukyalo oyo tuzze okubanga tukiwasaganya nkwaniriza nati oli bulungi amanyi mewe nkwala ku waza sente ekigambo kimu kiyinza otubuulira ku mbeera gye tugenda kati wano embeera gye tugendamu ffe nga ba Labour Connect in conjunction with Calvin Rich ne Ugandan Lifestyle tweyama tu zino competitions za Miss Kadama 2019 edition tuziguse we tuchuzinga ba winners bana so Amule Shirat Amin yali one of the winners above Saudi Arabia era kati nga wetwogera ano tulina family representative mami wa daughter so really ifetu
it's really grateful that omzadde avudde to come and actually recognize chiche twakola because competitions twazitandikawo but sister bafe tubazeemu amaanyi tubakubirize mukole mukole mukomeo tusente tufune mche tuzikolamu Calvin Rich nga sinda kutuka kwa soke nyandize omchaya tukwaniza ma amanyago Sara Lube. Sara Lube. Okay, Sara Lube. I mean, he's saying by you. Agwe mama wa. You're gonna talk about the boys. Amule Shidat. Okay. Amule Shidat. Ye mwana wo kumeka. Mwana wange wa kusatu. Dai, oyogera mpola. Mwana wange wa kusatu. Okay. Wa kusatu we. Yes. Yagenda kunonya kasente. Yes. Okay. Nga mama. Yes. Ekigambo kimu kya njagala oyogereko ku mwala woyo. Ne mpaka zinozo sanze wanuna kuluwa lero kukuno kutusonyo kuta ataganya jiobade ntukulita wa ndi msanifu nyo ok uluma na wangu kubanga yetaba mwami sikadama na wangu la era ndi msanifu kuba teyeti la kuba anti ya sobolo kuvayo nga uli dechintu nga chino nata sobola kutia anti vana anda babatia ok nzari mchiyumba akula na sobolo kuvayo na uvumu na gamba Okay. Era mwebaza nnyo olwekyo. N'okuba omuvumu. Okay. Obuvumu bw'omumanje buvanze. Bw'owajjajja. Sajja abeera nga muvisi n'agamba, if you're not the minister, a minister has to work for the country. I'll just kick you out of the office. Osegedde? Kakati, ng'omuzadde. Kigambo kimu bibiri, kiweereza abaana bonna abanoonya ssente. Abaana abo bonna abaweereza ssente abali eweru mbakubiriza babeere n'obuvumu babeere baleme kugwamu maanyi ekintu nga kino kiba kize bakyetabemu bamanye nti yadde bali eyo naye neno waliwo ababafaako ababalowoozaako okulaba nti tebabalekerera kubanga abali oba mu buwambe oba mu ki bamanye nti bali wamu n'abantu be balekene waffe Uganda era mbasabira bakole babeere bulungi babeere besigwa eri bakama baabwe bakole ebintu ebisaanira ebitanyiza bali okubayisa ekigambo ky'omuzadde tebakyongerako Calvin toyongera ku bigambo bino yogera ku muwala Amule Shilat nsaba okumwagaliza obuwanguzi buno n'okumwebaza obuteetiirira n'avaayo neyeenyumiriza mulimu gwe ekyo nno kya muwendo buli lwe weenyumiriza mu ekyo ky'okola ate era n'omukisa bwe guva kubanga buli lw'olaga obuvumu nti kino kye nkola era nkyagala n'amagezi agagujjamu ebirungi n'amagezi agagenda okukola ebikulu okuva mu mulimu ogwo kubanga ogwagala era osobola okugulaga abantu nti guno gwe nkola kubanga tuvaliwenga nnyo omulimu bantu bangi abeekulaakulanyiza nga bayita mirimu egyo so nkubiriza muganda wange oyo obutakoma okwo ayongere okukola ennyo n'okusigala ku kirooto kye Ssente zino ekirabo kino nja kusaba bawonoba kikwasa omwana omutono yegatte yabegatteko sister w'omuto alisivinga ekirabo ku lwa mukulu we kiri kitya ogenda kukwata ssente za sister onozikwata ozitereke na bulungi onozikola mu kiswiti ogenda zikola mu ki wanje Zamura cake. Once again, congratulations. So we hereby hand over your package to mommy and baby sister. Okay. Yes. Mukwade sente zamwe. Let go. Okay. Beba no familia yomkulu, I mean dada. It was sent up last time in a book. This student, the president of family. Kadi no mabu ujam gina kura abino zeta. Wika jia, ayino umako ujia. Tuizo kura abu family, endala wano. Umayi nange vam family wa president. Family abina ayisa. Wafuga katini, chusiganyi. Nakuza fezali inga kuminazizo. Ileka nengu edewe oma. Wajinyumiru wa mtu jimanyi. Katuandila wano family singa. Yama Museveni. Anyway, it's a much more of a labor world connect. Njisima. Okay. Oroku vayo ne bategeka ebintu nga bino. Era mbasabira. Okay. Allah atutumulo mulimu gwamwe. Okay.
mweyongere nokuyambira ddala abantu abalala bonna. Amina. Bebo, Labour Connect kutusinzide ku 0709-99. Kikumi, lwaki mugasoma nye nambe yo kye kinsasuza okugisoma? Wakana. Kinsasuza nye nye. Mwebale nyo mwebale. Tuli ku Uganda Lifestyle still chagenda maso nokubanga tuliziganya. Tuli mu bugu, tuli mu mood za kugaba nsimbi. Ndino omukulu president, kasoya na president. Yes sir. Awa kabisaidi ya mgeri yom doni. Chiba cha amanyi nyo. Of course tutambule no mchala, mchala Shubi na ntege. It's quite a funny name. Eri nye lulia? Si lulia nko. Nitege saati. Mukakam. Shubi ni mukakam. Shubi. Eh. Chiga mchala duri michi. Ni wala ku? Omukakam. Am Shubi. Ni mukakam. Si gocho gete. Yakubu za kumwami katilega. Jakubu nda hai. Kwa wawo nimi. Oke tukua aniliza. Wabala nyesi unagi maniliza. Okay. Calvin. Yes sir. President. Yes sir. Tuli mkusaminga hapo ni mwangu wa sofa semba yo. Cha Calvin. Tuguri yo kumwanguzi yoko mtu anjuri da. Mwanguzi wa Oman. Yeah. Ye Maggie Asha. Of course Maggie Asha tukua aniliza kuwecho. Tukwa njagalo kutuwa lo mkisa guno. Okay. Kwa galizo mwanguzi guno. Webale kwenye giramu. Webale kufayo. Webale kutetia. Webale kulaga omulimu go. Webale kwenye umirizamu. No kwa gala chokola. Kubanga cha makuru nyo. Atera buliroya gala chokola. Amagezi agabu jamwe bikuru. Gajagoka. Okay. Webale nyo. Webale redana. Ono mkulu mchala Maggie Asha, of course, kuva Oman, yomu kuwanguzi wa fe. Tugabia mituwalo avili mwe tano, elibu ni muntu, nenge nsimbi, kakandika mwini toto, nga mchala Shubi kwa katekao, bwekaze, tuko wada abantu wana. Mituwalo avili mwe tano, mwela yomu wa fe, soseko. Kule songa yonu mchala? Yes, sir. It is something different. Mchala ono familia ye, ya ngambi ili Nairobi. Na ngamba, emu manye, nze minadidi kodinga, nali kodinga anti, sente zange njagala nziwe abatalina kuchini. Usawazi, bafune ku Christmas. Mwisele wana habili dao, yina gwenye mfunye, mwe usawazi sentezo, afuna usawazi. Nga kula fitabina projekti ya fiyabi ya naku, abadenga di antifollowing, abadenga pina mwazilizi. Naga tubafune, tuba donating ile sentezo. Echeo jizi jide mutembi ya Christmas. Katumbra tena Christmas, echeo kuchiba chumazo kulachi. So na agama, jaka sente kenga vya, yinamu ni recording echi ya gamba, tizizangi nazio katena vizu. Akiddinganye tena representative n'agamba lifestyle enkiikiridde. Nolwekyo ekigambo kimu omukyala ekirowoozo ekyo kiyakijje oyinza kyogerako ki? Kyenyinza kyogerako one Maggie Asha first and foremost nkwebaza okubeera n'omutima ogwo batono nnyo abalina omutima omugabi. Yes. Yes, so nkwebaza okubeera ng'olina omutima omugabi n'okirowoozaamu nti well, waruo abayinzo kweta gazine sente, ingeri wotari woto. Okay. It's a very, very good thought. Okay. Yes, it is. Yo mchala magi. Ya, sepo. Sepo. Tuhuli kumchala uyo. Echilo ozo chino, actually chingu tenyo kumutima. Okay. Uwebale nyo romutimu omugabi. Uwebale nyo romutimu ugu. Na ate china chechindaga. Nti omuchala ono, teyajia mumbakamu zinoro wakono nyaka simbi. Wabulo luo kulaga. Omulimu gwe okiwulira bulungi nti afunyemu waddenga kano kenjijeemu kayinza okubanga akatono ne waloogwe kasobola okukolera ki makulu kirungi nnyo ekyo weebale nnyo olw'omutima ogwo tusaabawo jje kino kubanga kibadde kikyo Katonda akuddizeewo akukubisizeemu. It's a courtesy of Lifestyle Uganda. Calvin Rich Kayanja president wa bankuba kiyo ne Labour World Connect okubanga tukoze bino Labour World Connect ku 0709-99-10 kujio kutusanga. Jangu, leto mwana, sindika mganda, mwena wa chikoze mwebale. Joe Sinzi la inobo libuweru, toko toko gira muno kabele mkwa nungu, nonya Emma, ku Facebook yange ya Emma Nelwaswa, nja kukulinkinga kuleba hold, oba nonya mchala Shubi, oba Calvin, wana maina Facebook pages, oba kubakusimu, ili jensomia 0709-99-10. Oyambigwe, obeko wote kubula, ngaba Maggie Asha, ngaba Helen Juko, ngaba Amule, nabalala, abasodo kubanga bakula chi, kubaka tumutu waga metika angabe, chitekiza ina huko. Afunyemu. Afunyemu, chitekiza. So, tedi agama gata kozeji, gata inamu. Kula lifestyle, kula team yuna, team ya femijibaya lifestyle, Mariam Jari,
Ochala kula kalondozi, hajatijia uhara jari, akula bia naku, wabaka ujia kwa mtu kwa kwele ajo kushutinga programu yunga bili joba achikola. Edgar Wycliffe, the magician. Yes. Yeah, ya wera wanga asili sebu tisera. Chobi nanguza, are you fine? Awa sa gala bia kuli. Oja muze vyo kumia bia anu. Oja kusabatia museni wanu. Oja kuli na. So no lecho, webali nyo, webali nyo mtima ugo, no kusupportinga project ya feya vena kukoze mbunji. Kadinja kusabat boss ye njini. Kujoze mweleza mpeleza mu. Kali, wana kuwa siwa bini no. Mwadana na kubenga. Kwa kubo kubenga. Kali. Okay. Kwa Maggie Asha. Okay. Tuwa galo kamanti, obaka otu wafunye. Okay. Ila tugenda kutukiliza chewa gambie. You want to give back to the community. Okay. Owe abate sobola. Ate esente zitukidemu. Mutsera chirunji nte nakuza kusanyuka. So I'm really really proud of you, my dear. Okay. So I hereby hand it over to Tereza Ngalo. Yes, sir. Yes, sir. Wagambi wakuchikirire mu kukusa her dream. Okay. Atuyanziza nnyo omukyala Mage. Ngalo tozinoze. Tuwekire kwa zitemu. Denga kukatukesa. Mane, tuyanziza nnyo. Echo. Briefly nga tusummarizinga. Olugwade kaseda kawanfu mwaka mlamba. Nja kusoka, mbade sivepa za mkumbu tongole. Nja kusoka neba ze Calvin. Mbaka zino, umayimi na YouTube sivizi yu. Amatu kuna ukurana bu, tomaya njiba vude. Chitegela. Yes. Tomaya njiba vude, it was Calvin. Yantu sakumchala Shubi. And in fact, it was Calvin. Wantu sakumchala Amina, second boss. Mchala Amina na tusaku Shubi. We became good friends. Ntuzana wako tufanaganya YouTube nja ulu. Ate Amina mchala msirise. Nantu saku... Mchala Faith, Madam Faith, nituka kumchala AC, mamu mbuza, na kwa talabikanga ko. Kachala karunji katototo, baja kanga yonji, kabebi kena. Kabebi, neti mwendala, walo ba Western Connectors wa febo, naba Labor World Connect, walo kakuru tomaso, mwesingo kumanyo kufa etoro. Ulio cha mgana, kufa etoro, magana kwe simbao, walo ulio kufa East, wala bali mwema huwa. Bona abo team, ngawe tukoze, we became families. Just carica drop. In fact, yali mkono gwange ye yagunsindikira. Ngamba eba laba bile bintu. Oze bikola bekulire. Nembe kola mu story, nembe dawo makuru. Ninga makano nye Calvin, ninga simu manji from nowhere. Na respond ngamba bale. No, then from him, I ne funa family mpya. You know, it's really good. Unianza nyo kula gana nawe. Obadde boss mulonje omaka mlamba. Thank you so much. You're welcome. Because we're very much for second. Second, you're then in the top. Bamukulu Hajj Katetega. Thank you so much for everything. No kubango ina ba people. Bokora na bonga bantu barunji. Buli ali kuleba World Connect. Kwagaliza happy Christmas. Okwese bila birthday and Christmas. Echo bachitege de. Bila botujja bile. Echo mukisomo bi Christmas yange. Mfoje celebrating sagala nyo. Why? My brother. Twin brother. So, mami wangalali mleba what? Zina sima tuka. Gaba mlongo sori na kati nguzo omu ku Christmas ude kwenyini. Kati uwe tu uwezo ku Christmas kuba kumujukira. So that is it. Nene nja kuwanize vida wabuna vide tamangali. Mwela mlonji! Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Mwela nyo. Tugendu ya chumeli. Tugendu ya kuwari. Okay.